Baleke bandeke bagala. Naye ng'oli muto oli mukadde. Nina gamba ndi muto tebajja kukkiriza. Nina gamba ndi mukadde kati tebakyakkiriza. Olw'omu ampe gy'ayagala sirina buzibu. Okay, twalabye Uncle P muli naye ku Valentine yeekwadde ebimuli. Era nga bimwalabye ebyabadde. Koko gwe ne Uncle P muli biki? Gwe mulaba ki ekiriwo? Twalabye Uncle P ng'ali ne Koko balikozi mwenzo gamba baagalana ne tugamba Koko. Agambye ng'oyinza okugamba naye nga si baagalana. Koko lwaki totidde munnange entalo z'abaami kati eziriwo? Ntalo ki? Eza Uncle P gwe naye mwekwasaganya. Kiri kitya? Nakyo yagala omanya tewali. Lwaki gwe mwabadde naye ne mutuuka ne mugenda ne mu buliri ne mubeera mu buliri ne mubeera ku netukola ki nga mulikozi? Nze sisobola kikola na muntu nga si muntu wange. Ate mumalabe nakoze ekyo. Wabadde ne Uncle P. Wamma bibadde biwungeese wanti gwe ne Uncle P kyeka waliwo ekiriwo byogereko. It's okay. Sine kugenda kakategeera. Nzo kugamba oli n'awakana. Kale nze ngamba amasi gy'awakana awakane. Kati era bwe ngamba gwe mbanga agambye ensi. Omuli abategeera n'abatategeera. Kati. Nga weegonza Koko nga alinga ayina eddalu. Ali mugonvu. Karedi kakunyumidde. Kulikayo mu Valentine. Nagiyitamu. Wagiyitamu otya munnange? Bulungi. Taata ali atya ye? Gyali. Taata yali yatusuubiza ogenda tandika ozannya naye mu patisi ezimu mutandika ddi? Munaatera? Tuzannya lya sebina bafunuma naye nga bijja. Munnange wadde otugamba mu tetukubuuza ntujja kubuuza ebirabo bye ebimuli wabifuna ebya Valentine. Ani yabikuwa Koko? Gyali. Olina omwana atugola. Gyali. Koko olina omuntu Ana neefula nti ndi bisexy. Olina omuntu ali atya omwami oyo lwaki mbonna gwe walonda mu bonna ne bw'otatubulira linnya naye biki by'alina? Sirina bye mbagamba mu mubbe. Otyo oba omanya ali bulungi. Taata yamukkiriza. Abantu bagamba oli biro 18 abamu kati munnange taata. Ate biro 18 bwasooka bagamba ndi mukadde. Kati lwaki bagamba ndi biro 18? Naye Koko ekituufu kiriwa? Oli mukadde oli muto? Baleke bandeke bagala. Naye ng'oli muto oli mukadde? Nina gamba ndi muto tebajja kukkiriza. Nina gamba ndi mukadde kati tebakyakkiriza. Olw'omu ampe gy'ayagala sirina buzibu. Okay, twalabye Uncle P muli naye ku Valentine yeekwadde ebimuli. Era nga bimwalabye ebyabadde. Koko gwe ne Uncle P muli biki? Gwe mulaba ki ekiriwo? Twalabye Uncle P ng'ali ne Koko balikozi mwenzo gamba baagalana ne tugamba Koko. Agambye ng'oyinza okugamba naye nga si baagalana. Koko lwaki totidde munnange entalo z'abaami kati eziriwo? Ntalo ki? Eza Uncle P gwe naye mwekwasaganya. Kiri kitya? Nakyo yagala omanya tewali. Lwaki gwe mwabadde naye ne mutuuka ne mugenda ne mu buliri ne mubeera mu buliri ne mubeera ku netukola ki nga mulikozi? Nze sisobola kikola na muntu nga si muntu wange. Ate mumalabe nakoze ekyo. Wabadde ne Uncle P. Wamma bibadde biwungeese wanti gwe ne Uncle P kyeka waliwo ekiriwo byogereko. It's okay. Sine kugenda kakategeera. Nzo kugamba oli n'awakana. Kale nze ngamba amasi gy'awakana awakane. Kati era bwe ngamba gwe mbanga agambye ensi. Omuli abategeera n'abatategeera. Kati gwe mandi wagamba gwe nja kugamba off camera. Musanga gumnayo nantegeera. Naye nga tewali wamma kiriwo omwami tatya. Owulidde Uncle P. Uncle. Kalasa omulaba ng'ani? Nze muyita Uncle. Gw'omuyita ani? Uncle P. Nawe omuyita Uncle. Omulaba otatakolera. Takolera. Ndeka. Va mu Joweeri ya nnyabo. Ndeka mwana. Ndeka. Koko. Koko waffe gome situzeesiba ddi bane n'ensonzi obukolo. Simanyi. Bijja. Naye Koko onyumira nnyo music. Muyimbi kyasinga okukolera.
Kuna miyimbi entono yasinga okunkolera. As long as you do a nice song, I'll love the song. Kwanza okugamba nti njagala gwe n'okuba lwessaagala. Nenneekakola okuba nkwagala. So I just love good music. Olowoozaako ku ky'okuyingira music kuba tulaba TikTok abamu twalabye Uncle Chumi ne tulaba n'abalala batandise mbu okugezaako okuyimba ne tugamba bane koko waffe katumubuuze naye oba kyayinga oba akirowoozaako. Sinakirowoozaako. Ky'okuyimba? Okay. Bafaani bagamba ki munnange maama? Nakimanyi era nga bwensiba mbagamba beeyanza nnyo abo abanjagala. Ife otandise okusika omuku era kyoyagala okwogera. Koko baatugambye mbu okyali mbu vagini. Ne tugamba koko. Ama beeyanza nnyo nnyo bambi abanjagala. Thank you so much for loving me. I really appreciate. Kwa muna abamu mubazira nolaba mwansiima nzaani. Thank you so much. Abamu bagamba mbu erinnya olifunye nnyo ku taata. Mutaata yasinze okuwanika waggulu. Abamu taata wange era munaye. Tolyekoledde? Taata wange, he's my everything. The reason I'm here. Kuba singa siyeesingira munaye tonnyonya. Kuba abantu bangi wano. I know. Maama ali atyo. Naye taata ow'edda lwennyo wefujja kwatekaze maama omusirise. Gonna gamba nti musirise. Maama si musirise. Wala mulabyo? Ani? Maama si musirise. Simulabangako ky'oŋŋamba. Ne koko nvumi ate oba buvumi kati. Maama mumanyi bulungi nnyo. Mukyala Shabi mumanyi bulungi. Mumanyi. Si musirise. Balinga bazannya bonna. Edda. Just nabivaamu buvi. Olwani akunyumiriza emboozi eyo? Ate kunyumya naliwo. Maama waliwo ne taata binakyeza bye baayogera nti emunyenye eyo omwezi ogwo gwa gulimu. Waliwo nga taata ne maama bakwatagana. Baali bazannya mu malula. Mu side mirror. Okay. Ne bakwatagana. Ng'olaba. Nedda saaliwo nga bakwatagana. I found them together. Mwana gwe. Ayi wamma ddala si wayogedde wiiki fama si wayogedde. Nalabye baali bazannyanga bonna. Baali bazannya bonna. Tumuyinza kukwatagana ate. Nga mwanzaala ate ne mbalaba nga mukwatagana. Munnange nno omanyi nti abantu abasinga bamanyi mami nti nno omukyala musirise wali bambi. Ddalu lijjudde. Yasalinga bbaawe. Okay. Twafiiriddwa munnange taata wa maama wa Suna Beni tusaba obubaka obw'okusaasira gy'ali. Suna Beni. Saba Mukama akugumye. Was losing a mom. Yeah. And you all know how much he loved the mom. So saba Mukama bambi akugumye. Nnyo. It is really so hard, but I just pray. Ojite mbulungi. Okay. Katono lastly osobola okudatinga omuyimbi oba celebrity? Omuntu yenna ali mu limelight. Ayi Mukama yasinga omumanyi. Nyinza ogamba sobola. Najja ng'ate mwagala. Okay. Kitegeeza ali mu limelight. Tweyanza nnyo. Tombuza kwa nkopi.